Oyo Bobi Wine alimba motoka ye teri bullet proofed. Eyo emotoka ya Bobi Wine kipapula ddala, aterina njawulo navi neyange eri ewaka. Ebyo byonna byonna byogerako basudiya busudiya. Guy yekubya bwekubya yaka atandise kuma nti aleeta showbiz mu politics, naye ng'ate amazima alimba Bannayuganda. Bebe Cool alumbye Bobi Wine ku by'emmotoka era amugambye nti fala yesudiya bwesudiya. Tukwaniriza ku mukutu gwaffe omuganzi ogwomanyikiddwa nga Uganda Mukamuli. Amannya n'eddoboozi bampita Ntambi Jimso, number rich boya Maxudi Junior. Webale kuba nti otambula nange, blood wange limoja atambula nange. Ngenda kutumirako kyali wange amanyikiddwa nga Dan Blaze ne Rabasada, ne kyali wange amanyikiddwa nga yes, Runo Waves. Runo Waves yomu ku bakyali bange. Nfulidde bakyali bange nga bamwogerako, bawakana yakikwata tanakikwata. Runo Waves kutumiddeko, yali manager wa Lukoma. Discussion ye yenyumidde nnyo, naye nga sobola kugiyingira. Wetwogerera musajja mukulu amanyikiddwa nga Bebe Cool avuddeyo n'agamba nti wo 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 Bobi Wine byonna byaliko kikwangala kicupuli. Nkiddamu, Bebe Cool avuddeyo n'agamba nti ako kamotoka ka Bobi Wine kamotoka ki? Ekyo kipapula tekiri bullet proofed, tekirina njawulo nga musajja wange Museveni gye yampa gyenina ewange waka mu parking yard. Balamo naye yavayo kyekimu n'agamba nti emotoka ya Bobi Wine bantu balekere giwaana nnyo kubanga si yakabi. Nze ŋŋamba nti eyakusinze aba yakusinze, ow'ettabu asigala wa tabu. For now ngenda kukkiriza nti omusajja w'e Magere wa tabu. Respect Bobi Wine, however much respect Bebe Cool, kubanga nawe wooli si wangu wa kutuuka na buli hustler yenna ali mu entertainment industry. Twakugamba wano tetuleeta palapaseri moja nga nze akituddemu, yensonga lwaki nkera kumakya nenkola research nenkuletera amawulire agali authentic. Sekobira side siringa bakyali babekindi, ate nga sirina kyentya mu nsi okujjako Mukama Katonda yantonda. Ngenda kusigala nga nfiira ku mazima bwe gaba nga mazima, n'omutwe gwange gujja kusigala nga mutwe gwange. Ngenda kugamba Bebe Cool nga sinaba kugenda kukola kintu kyonna, oli wakabi wa mentally nga owakabi, naye ate owakabi kati yafuuka wakabi nnyo ddala, yakusuuka nako. Kati wetwogerera owakabi ali ku level ayogera naba Baraka Obama. Webamati nawe oli wa tabu nti oyogera ne President Museveni. Omukutu guli gumu gwa Uganda Mukamoli, Mampita Ntambi Kimuso. Tugenda ku nsonga eyatulesa olunaku lwaleero, motoka kibi kibi kyebyo. Bebe Cool avuddeyo n'agamba, Bebe Cool agambye abamawulire mutusibyeko Bobi Wine, yemu ensonga lwaki ne music industry ya Uganda eganye okuba nti yeeta ebyo Bobi Wine byagenda mu maaso n'okuleeta n'okutwala showbiz gwe twazanyanga mu music industry, okumutwala mu byobufuzi kikyamu. Alekerawo okulimba Bannayuganda n'okwekubya yaka. Emmotoka ya Bobi Wine temalaawo 4 biliyoni eza Uganda nga bwe bagamba. Ne kululi bw'atyo bwe yaleeta Escalade n'atulimba nga bwe yakigula emiliyoni 2, okukkakkana nga n'emisolo teyagisasula, era nga omusajja ono yayisa emotoka eno mu ba Red Cross mpola mpola. Bobi Wine aze nga adodginga emisolo, abadde tasasula misolo ebbanga lyonna. Kati emotoka ey'ebiliyoni 4 tasobola kuba nti yagyegulidde. Avudde n'agamba nti ebyo byonna byemuliko kafuwe bwinagenda kuvaayo nga baba bagambe nti omukulu ono, nti omukulu ono, yes, era bagenda kuvayo babagambe nti omukulu ono ombu ebyo byonna byaliko bulimba. Bagenda kuba nti batabwino babalage amazima amatuufu. Omusajja motoka kijavuga ani yagimuwa n'ebisigaddewo mpola mpola. Bebe Cool agambye nti bangi bagenda mu maaso nokuba nti basudiyasudiya Bobi Wine, naye ngaate Bobi Wine kipapula eriye. Avuddeyo n'agamba nti basudiyasudiya basudiyasudiya, naye oyo kadingo atansobola. Bebe agambye nti buli kimu Bobi Wine kyafunye nti ye yakifuna dda, kubanga n'emmotoka gy'agenze okufuna nti Museveni yagimuwa dda era gyeri ekiwaatule, nti ebiseera ebisinga ye lwakuba nti asirika, kubanga at the end of the day alina okusirika. Naye ng'ate avuddeyo n'asaba Bannayuganda n'abagamba nti owaaye olina okuba ng'osirikako kubanga olimbalimba nnyo, olimbye nnyo Bannayuganda, olimba nnyo Bannayuganda. Kadingo gwe emmotoka gye wagula si ya 4 biliyoni. Ngenda gamba Bebe Cool bwe nti Bobi Wine ye Bobi Wine, naawe gwe Bebe Cool era gwe limoja. Bebe Cool olina okukkiriza ekintu kimu nti Bobi Wine oba omwagala oba tomwagala wa tabu ebyaddala. Yes, nze nkigamba, Bebe Cool oba oyagala oba toyagala, Bobi Wine wetwogerera wa tabu. Era nga mu music industry, amazima ga Katonda mugulu temugenda kuddamu kusanga ono omuvubuka kumukwata kubanga yabasookako. Omwana agenda okuba nti ayimirira mu Bobi Wine alina kubeera muto ng'ensi temumanyi, alina okubeera ng'ali genius okusinga neono wetuli, alina okuba nga abali mu music industry mwejjamu egyo emitima egyekko gye mulina egy'okukwata ebigere by'abanamwe ne mubisika wansi, ezo fitina ze mulina obutazimba baana bapya nga mulowooza mulibeerawo paka newe mulifa mulisigala nga kwe muli. Mulimba ddala, temujja kusobola kusuula Bobi Wine wansi. Wabula ate singa muzimba ba Bobi Wine abalala kijja kukola amakulu. Uganda olwaleero ndaba abantu bekuba emisumaali okufa obufi. Ffenna tukimanyi ekigenda mu maaso era ffenna tukimanyi nti bwekityo bwe kiri, naye ate tugabe credit awasaana. Nze nno gwolaba bampita nze banjo kimira kimira nkimize, naye ngaate kinjo kyankimize, naye ngaate sitya biduduma. Bebe, njagala okulabula muganda wange, akasajja ka Bobi Wine sawa zino katabu. However much ate Bebe Cool osobola okufuuka owetabu bw'okwatamu bwoti n'okyukamu bukyusi woti noda side eri n'okuma omuliro, gwe wekka asobola okuba nti osuula Bobi Wine n'okuba nti oba oli afuna trust mu bantu. Bebe Cool kyemmanyiko y'omuntu ali faithful and genuine. Bebe Cool baba takwagala batakwagala, Bebe Cool babanga ye muntu yekka eyavaayo ng'awagira NRM ng'agiwagira ebyaddala, abasinga beebuzaabuza. Nsuubira nti Bebe Cool ekaseera ke kano osooke obeere nti wekuba mu mutima, otandike okuba nti oyogera ku nsonga eziruma abantu, ate naawe sisitimu ogiyingire. Ebyo bagamba nti abadongo tetusobola, tusobola seba. Naye bagamba mbu tetusobola, abo bazaalibwa nga bamanyi nti babisobola. Yani yabagamba nti abo bokka be balina okuba nga babisobola? Naffe tubisobola. So Bebe kutandika okubeera mugezigezi oba onasobolako okumalako nekyagulanyi, naye nga ssaawa zino Kyagulanyi mazzi mawanvu. Bebe Cool agambye nti oyo Kadinga alimba, oyo Bobi Wine alimba, motoka ye teri bullet proofed, motoka ye si yakakadde kamu aka pound, mbu yabalimba mpola mpola nebbanga liri ku Tundra gye yagula manya Escalade bwe yagujja 2.5 miliyoni, kumbe ng'ate emotoka bamuwampe. Kino nno kyagenda mu maaso n'okuba nti kirabisa Bobi Wine. Bebe Cool avudde nagamba nti oyo olaba Escalade yamulema okusasulira emisolo, kati ate motoka ya 4 biliyoni asente zisasula emisolo agijjawa? Asodiya busodiya, tulage ku risiiti gyeyazize. Avudde nagamba nti emotoka ya Bobi Wine si issue, wabula yaabo abantu abamufaako nga bali jasibwe batyo. Ebyo ebigambo bya Bebe Cool, si bya Uganda mukamoli, si byanze abyogedde. Ebigambo bya Bebe Cool bino nabyogedde nga tuli awo side ze nti olunaku lwali tunyamuka chai. Bebe natugamba nti oyo omusajja wa mwoyo gwe musudiyasudiya Bobi Wine wa mwoyo abalimba jimusogendo ogambe bakyalibo ku Uganda mukamoli nti oyo byonna byakola alimba bulimbi, emmotoka si ya 4 biliyoni, simanya biki biki, nti ate n'emisolo tasobola kuba nti yagisasudde. Kiggwerawa? Bebe Cool yalayira okukwata Bobi Wine ebigere, yamugamba ngenda kumukuba paka ngenda okumulemesa obwa president. Yagenda mu maaso n'okuba nti akuyega Gulu ne Eastern Uganda. Bebe Cool yamaliriza afunye obuwanguzi mu Northern Uganda, mu West Nile, eggulu, Eastern Uganda kwogata n'embalala. Bebe Cool yamu ku nsonga oba oliawo lwaki Bobi Wine teyasobola kuba nti ayitamu mpolampola ng'ayita mu kibiina kye ekya silent majority. Olwaleero avuddeyo nti Motoka gyalina gyagamba abantu mbu alina nti Museveni yagimuwadde emyaka 2 emabega era gyeri ekiwatule. Bebe Cool atusuubiza nti agenda kugijjayo agiteeke ku kkubo abalage nti oyo kyali mulimba waddala. Bampita Ntambi Kimuso, Rich Boya Maksudi Junior. Bebe, ngenda kugamba kyali wange yadde omulidde kacyayi. Bebe, Bobi Wine mwesonyiwe, Bobi Wine mwesonyiwe, kubanga Bobi Wine ye Bobi Wine. Bobi Wine mwesonyiwe for now, naye nga nkwagala nnyo, Uncle Bebe. Big up on yourself there. So nkwagala nnyo, Uncle Bebe bambi, Mukama akunkumire. Bobi Wine, big up on yourself, rasta. One love still nawe, Mukama akunkumire mpola mpola. Bye bye for now.